Anizako abagoberezi bana sa skills YouTube channel bagala nyo bafani bange eranga sabu mukama abongerere wa mujja ku data nobudde bwe mmala ku channel ya NASA skills olwalero muzikirize togera ku yabaita perseverance rover eno ye robot yasingira dala technology emu kuzatu ali bali eri ku planet Mars mweno video ngenda bala gengeri je bajizimbamu launch vehicle je bayita Atlas 5 rocket eyajironshinga nebisigali debyo nane equipments ezili kweno perseverance rover zali na kuzo mwezi nga 18 mu mwezi ogwokubiri omwaka gwali 2022 mugumu Perseverance Rover we yatuka wali eri kutaka li ku planet Mars josobola kuita Martian surface eno project iyo nango jitwali dawamu yalira dala obuwumbi obuwere obubiri n'ekitundu josobola kuita billion dollars eza America bajiteka kebyume ebyomutawana bigende wali eri ku planet Mars bisobola kulaba oba wanabera yo bulamu oba wali yo ko bulamu okusobola kugula we kubo abantu mu Mars eyo basobola genda ko ku planet Mars Jukirant Perseverance Rover si rover ya soko genda yo ku planet Mars wabula bali bateka yendala nga sujona mu mwaka gwa 1997 kali katono nnyo ngera wanino sobolo kegeragera nyanda size yo muntu spirit ne opportunity zatekebwayo mu mwaka gwa 2004 wabula ekyawukana zatekebwayo mu weeks za njawulo mu mwaka gwa 2012 bateka yo curiosity kati atolo mu mwaka gwa 2022 mugumu ne bateka yino Perseverance Rover jendi mbanyo nyolako. Curiosity ne Perseverance Rover zagala kwenkana. Na erwa kubange chaukana. Perseverance Rover technology gubaji teka kwa anja ulo nyo eranga ya ukira dala kuweri rover jabaita curiosity. Ngeno siye risti yone yazi rover zebali batadeyo. Na wabula tuagade tukulageko. Intonoto no ezali zatekebwa yo ku planet Mars. Na ye mwana watu mweno video tetugenda kuogera kuchintu cha amanyi nyo. Wabula tugenda focusinga kweno Perseverance Rover. Nga yazimbi wali eri mche Buga cha California wali eri ku Jet Propulsion Laboratory mu Pasadena josobolo kuita JPL mu bumpi bwacho yatwala emyaka 8 ojizimba ojidesigninga no jitestinga balabenti etukanye no mutindo ogukujitwala wali eri ku planet Mars bajizimbira mu kisenge ekiyonjo ekitali mu nfufu ngera ne condition yali ya ukanira dala kwene eyensi gravity ne aeration byali byanja ulo dala okusinzira anti yali etwalibwa mu atmosphere yenja ulo planet yendale nyo eno jetuli kuogerako eya Mars bajizimba ngebyuma bajitekako bya mutawana nnyo ngesobola okubeera we bange eriwera nga terikanikibwa ekitegeeza ngesobola okubeera wonga yemalirira bakazimba nga katono nnyo nga kaweufu okusobola okutuuka mu eri launch vehicle nga bamalirizo jizimba baji parkinga bulungi era mu bwangu yangu basalawo bajiteke ku nnyonyi endala bajitwale wali eri ku Kennedy Space Center mu kibuga kya America kiyitibwa Florida wabula kyotalina kwerabira NASA ebadde ngero nchingira ebizungirizi byayo wanino ku Kennedy Space Center okuvira dala mu myaka jalo ku mulwenda nkaga Perseverance eno teyagenda yoka ku planet Mars wabula baji parkinga n'ebitundu tundu ebirala byetugenda okwogerako mu maso eyo gyebujja naye reka tusoke tufokasinge ku kinene ekiriwo we bamalirizo bi parkinga babiteka mu kyabaita payload fairing basula payload fairing ne bagiteka waggulu wa rocket yenu josobola okuyita Atlas 5 rocket yakolebwa company ya United Launch Alliance josobola okuyita hura mu bumpi bwacho ndowooza kaharo ako koli kulaba awe bateka Perseverance Rover ngera bagiteka mu bagisulise ng'emipiira giri waggulu akaseera akatuufu ako launching ogenda ku planet Mars walina okuyitawo emyezi 2 mu mukaaga wembanga ngerageranyiza wanino scale yango osobola ogiraba ensi ya feno planet Earth jetulimu okwetooloola enjuba kitwala omwaka mulamba okumalayo orbit gw'osobola okuyita omwetooloolo ate ku side eri planet Mars okwetooloola enjuba emala emyaka 2 kati ekiseera kye bakyetaagisa okulunchinga okuva ku planet Earth okugenda ku planet Mars kye bakyetaaga ng'enjuba tenaba ku lininga up nensi oba ensi nga tenaba ku lininga up ne planet Mars ngera kakaseera gye tuyita launch window ekibeerawo buli luvannyuma lwa myezi 2 mu mukaaga Perseverance baji launchinganga ennaku z'omwezi 3 mu mwezi ogw'omusanvu mu mwaka gwa 2022 solid rocket boosters zinenenya ze bateka kweno rocket zakola omulimo gwazo ogwasooka ne ziggwesa amafuta era kudakiike muno obutikiti
sabiti kiana mumuenda zajibu wako kwenye rocket omuzungu chaita jetitioning. Bwechatu kakudachi kasatu nobu tikitiki abiri mumu sambu perod fairing yajibu wako awoboso bolo kulaba spacecraft yenu yalieri genda ku planet Mars. Bwechatu kakudachi kanyano obu tikitiki abiri mumu nana main booster yalie gwese za mafuta elau yalieri no kujibu wako ngeno process jetu ita centua stage. Main engine zezali sigade kwenye rocket zayaka nezichisindika mumweto ululu josobola kuita hobbit walieri mwengula wenseno. Webatu kakudachi kakuminemu nobu tikitiki asatu engines zajibu wako ngereyo stage jevaita cost phase au mumweto ululu chama lao dachi kasatu ngerawe mwaka kasera bali balino kebera kubitundu bye kizungirizi chinene obabi chakola bulunji au balioke bole kere orugendo lubatwala ku planet Mars. Engine za damu nezaka nga waise odachi kamunana ngereyo process jebali baita earth escape bani elia sobolo tuale chizungirizi chineno mumweto ololo kwa planet Mars. Chizungirizi chineno che kutulamu nga chiri kudukila kilometers emitwalo ena mu lukumi buli sawa ngera waneno chatwale miezi musanvu okutuka ku planet Mars. Eno ye rover yafe nga yazingibwa netekebwa waliri mu descent stage ngeno bagiteka ko engine za rocket munana it shield eneyambako mukukendeza ku speed nokukuma ebugu mu eryamanyi eribeera mu bwengula okusobola okukuma rover yafeno back shell eno yo yakolebwa ngerina okuyamba nokukuma rover ngeri kukirira waliri kutaka lya planet Mars. Cruise stage ene remove fuel tanks thrusters ne communications ezijiyambako mu byempolizaganya na abasigadde no ku control center ku planet Earth. Kizungirizi chinene okibanga kiri tambula mu banga awo kyetaaga okukyusako mu ntambula lyakyo naye kinene okusoboka bakozesa zi thrusters ezibeera ku cruise stage ngeyo process jetuita trajectory correction maneuver josobola okuyita TCM. Nga zineno TCMs zikolebwa nyingi nga rover erigenda wali eri ku planet Mars ngeyo correction iyo najyo sobola okuyita set ebera wamu okumala emyezi omusanvu. Mwana watu okulandinga ku planet Mars si kye kintu kyokuzanyirako ngera zineno bazi tu madachi ko omusanvu ezakati abaga zosobola okuyita EDL entry descent ne landing. Kino bakyogera kubanga uwaberawo ekigenzo obubi kyonna awe biba biva mu kulonda baba bajja bitegeera ng'obudde buyise kubanga communication kitwala dakiika 11 signals okuva ku planet Mars okutuuka eno ku planet Earth. Amayengo ganeno gaba gadukira ku speed ya kitangala na yengeri je kiri nti distance impavu nyo eya kilometers emilioni bibiri okuva wali eri ku planet Mars okutoka waneno ku planet Earth kiba kitwala dakiika 11 information yeyo okutuuka. Kati nzikiriza nkyo kulage bulungi eno ye planet Mars atenga guneno gwe mwezi ba Apollo astronauts abalandinga ku mwezi kyaba twaliranga seconds 2 okukommunicatinga n'abali eno ku nsi naye ate mwana watu planet Mazi yocha anja ulo. Engeri jechiri nti information ebe dukila mu galaxies ezenja ulo. Nga chineno kusoboka bali noko zisa computers electronics nezi softwares zidieri zikaguje ziyite zamanyi okusobola okwe malirida nga zoze operating la system weno kuwa namuligina. Kati nzikiriza tudeyo tugenda following a step ku step entry descent ne landing dashike kuminga zakaita huo nga spacecraft ya fene tuse muwengula wa planet Mars. Cruise stage ya jibu ako kubanga yali terina mugaso awozi small thrusters zebali bateka kweno back shell zakola omulimo gwazo okusteyaringa spacecraft yenu nga zijiyingiza wali eri mu atmosphere ya planet Mars josobola okuyita entry. Mweche kisera it shield yali erinokola omulimo gwayo okukuma rover kubugu mweri amanyi eryali mu atmosphere yenu planet Mars. Wechatu kamu kilometers 11 okuvira dala kutaka lya planet Mars parachute za jibwayo nga zikozesa technology uwechika cha range trigger unayambako okudetectinga ebanga eribulayo okutuka ku surface esobole okudeployinga parachute mukasera akatufu. Step ya dako jebali baita it shield separation ngerao perseverance walio sobolo jira bako omulundi ogusoka ngetunulide mu martian surface yakozesanga technology ayitibwa terrain relativity navigation ngekuba ebifananyi okuva ku bwaguga bwa planet Mars wansi wayo ngebukompe yalinga n'ebifananyi ebyali byagi
bitekebwamu ebyakubibwedda nga babijja wali eri ku planet Mars. Kineno kyagiyambako okugisteyaringa ogitwala mu kifo ekituufu we yali erina okulandinga. Ekyaddako backshell yali erina okugibwako ng'ekyali kisigaddewo yali descent stage ne rover yennyini. Rockets ezali kweno descent stage zakolera zisobola okuseeno perseverance rover kutaka kwennyini era martian surface mpola mpola. Rover eno yekutulamu ne descent stage naye zaasigala nga zikyekutte wamu nga zisibiddwa enkoba omuzungu kyasobola okuyita sky crane maneuver. Awo ekyali kibulayo kyokka kyekyali ekiseera mulindwa kyosobola okuyita touchdown. Cable zineno zekutula kweno perseverance rover era descent stage yadduka negenda mu bbanga waggulu nnyo esobola okuviira rover ya fenu obutajigwira.